Minisita w'ebyettaka Bet Olive Namisango Kamya abadde n'abakungu okuva Ministry y'ebyettaka abakulira ebyokwerinda mu Wakiso okuli RDC Justin Mbabazi n'owakira Municipality Isaac Kaonawo, Meya w'akira Julius Mutebi n'abalala basose kulambula ttaka lino eririko enkaayana erisangibwa ku Block 1815, Ploti 385 ekito mu Division y'e Namugongo okuli ekibanja kya Namukade Alice Nabitosi ng'ono asangiddwa mukosefukosefu era mu lukiiko akiikiriddwa muwalawe Florence Ziribagwa ne bannamateeka okuva mu kikomeko Advocates. Nabitosi wa kibanja abadde kuno okumala ebbanga ddene era wano we tutudde ekibanja baagezezzaako dda okulaga minisita kitongole ng'akyali wennyini oli ennyini oli gino nendagano kirina kati bw'agamba nti omukadde yamuwa mutabani we eka bbiri ate kite basawo wali nti ne mutabani wange muwaddeko eka bbiri. Buli ludda lutegeezezza nga bwe lulina obwannannyini ku ttaka lino nga Meeya Mutebi asabye Kamya okubayamba ku nsonga zino kuba ziyitiridde mu kira. Ate bano b'olabyeko kitundu butundu ku bantu abalina kireemu abo bonna abawulira abamu abalikayani ate baalitunda dda. Wano wabaddewo entalo mpitirivu bataddewo konteyina abazisiseewo wano walinga ddwaniro naye obubbi bw'ettaka buli ekira wano. RDC Mbabazi agumiza abatuuze nga bwagenda okubayamba naddala okulwanirira ab'ebibanja obutagobaganyizibwa. Obubbi buli Wakiso si kirawoka. Wakiso eri tuli mu ntalo kuna minisita era tujja kusaba nze ne mwanyina zoona otuyambe nnyo mu Wakiso. Oluvannyuma Minisita Kamya awadde ssabbiiti bbiri okubanga bamaliriza okugonjoola endooliita ezibadde ku ttaka lino. Buli muntu yeesonyiwe ettaka lino. Abadde balikaayanira basooke balikola ki? Bali yeesonyiwe okukolerako ekintu kyonna tusooke tukole ki? Tukaanye kuba kkooti mu mbeera yonna tumanye tutagulule bino byonna bye tuwulidde. Amateeka baagateerawo bantu bonna omunene n'omutono omugagga n'omwavu. Ebyo nga biri bityo Lucy Muteesa asira ttamala ow'emyaka 70 kimubuuseeko bw'agenze ku ttaka lye erisangibwa mu Estate Zakrite ku lw'Entebe n'asanga nga mwasimbibwamu ebitooke ne muwogo. Nina n'ekyapa kyalyo naye buli lwe mbadde nzijja wano nsangawo omuntu ng'aŋŋamba nti ettaka lirye nga yasimbamu n'ebitooke mu ttaka lyange. Asimbyeko n'ekikomera ayagala kuteekako na geeti bananga abantu bafuuse buzibu. Naye tugenda kubakana naye. Ettaka lye liweza desimoola 33 nga Muteesa asira agamba yaligula mu mwaka 2013 nga balisimbako ebitooke bakikoze mu biseera bya muggalo. Eyo eyita nannyini waayo ajje nze ettaka lyange njagala kulikolerako. Naye tusaba okutuyamba gavumenti etuyambe batubbe ettaka lyaffe. Wabula ettaka eryo lyennyini ono lyagulako. Diriko emivuyo mingi nnyo nnyo buli lunaku tubeera mu mivuyo giri ku ttaka. Kati mbadde nsaba nyambibwe mmanye eyatunda ettaka lyange mmanye n'eyaligula kuba kati nze nnyigirizibwa. Kati ffe tuweze tractor tusendewo tulabe oyo eyabitaddemu y'ani kubanga ettaka lino tetumanyiko wadde n'owekibanja wadde waaki ttaka lino baalisala nga lyakyapa. Ssentebe w'ekitundu Sadi Mubiro akakasiza nti Muteesa asira yalina ekyapa ky'ettaka eryo. Nze ndowooza nti omuntu alina ekyapa ku ttaka yabeera nannyini ttaka eryo okugyako n'oli naye ng'aleese ekiraga